Bishop Steven Senfuma. Kubiaka Byapa Nsamusa Bakubino Endagan Neye Byapa Nsamusa Yazimbe Nyumbe Sukane Mukawumbi. Bishop Steven Senfuma. Wagenze okufanga ine somere lya kabi. Wabule ekyewunyisa mukyala w'ono gwe yawasobwa okubiri. Agamba wulira. Bishop yafata ina kiramu. Omusajja yatuyigiza nkola ekiramu. Bishop Steven Senfuma. Omukyala aliwo agamba. Essomero omwami yalimpa. Tetulaba biwandiiko. Kaye. Kati nzija nno. Bishop Steven Senfuma yatugamba nga ine ebyapa. Ebyapa nsamusamu. Yalira gamba nga openly mu church. Openly. Are you for real? Webanyenyeze omukazi yaleseko nga asatu naye nga kwabya asatu abiri mu munaana byabaana be. Uganda Byogere yanajyo sinzira okubatengo tulaba oliko mukutu gwa Kaye wisdom official oliko mukutu gwa flashlight Uganda yanajyo sinzira okubatengo tweba nyeba lgeddala of course tukubiza subscribing sharing commenting asakono kunyisa mukutu gwa Uganda gwa Uganda Byogere Kaye wisdom official flashlight Uganda mbere se okubatengo tambula bulungi tona liku kamera nze KAKALAAMU de answer tuline Kaye wisdom official club 791 esangwa busika tetulina kubatenga tukulinda anakubata tukutegeza nto ino kubata ogano chakalira no umulembe yanese okubatenga tambula Pola. Then tulina ne basajja bafabye Paradise Real Estate Kasanga ti banange gwe contacting omusajja alese kitu walwe takali afunye estate. Yes. Yewo sasurako ngotandika na kuzimba kastaba nga takwera likirira. Si alese kya kabi. Yes. Ne musumba success asimbe miti ku million 3 akusimbe miti between 12.5 ku 13 najira bile ku mano mwaka mulamba namara naji kwa niwe gagawalira. Now, utwale tukendo ku mula mtu bagaye tukomawo ku stories ezili mu week eno tulina eyo musumba omulala bamita Senfuma. Pastor Senfuma yafuma ko gwende kitufu covid batugamba ti ya mutwala era kipayo payo bani tumulira ko oxygen nga alajana no bulamu kubatenga budda nebugana era bwatyo nafa awa inaman. Pastor we yafa tubade tuludde okuwulira kifayo ne kumawulira gafubutuka mu family nsasa geye nyini agachali munda Batu gamba nchini. Bacha ati dogaf jayo. Haba family baata musi. Ya bugaga. Wapi ulideko? Inyo. Yena wadeko meeting game. Vau. Musumba Senfuma. Owa inaman. Gubaita Steven Senfuma. Yaliyo musumba Bishop Mulamba. Wa UCC. Yazara abana. Mumuchara wea soke yafa. Bazara abana basatu. If I'm not mistaken. Bali basatu. Tebali wana bali basatu. Manyiko Esther nani mrala yazala bana basatu mchalo uyo I think bana baba basatu nazala ne mchalo no Flavia Flavia ya era na baba bana basuka mbasatu nazala era oyo mchala Flavia bali domita Flavia bali domita Esther erinya Flavia Senfuma yali mu akubanga Senfuma ino muwale wakago waita Esther ngo waita Esther kanono mchala we mupya hata aita ba Namuga katokubana olale go favor. Ebyaddala. Nafuka favor. Senfuma. Yatugamba nga katuti nga bwabule mwabatamanyi Senfuma nga twamula bako genda munonye ku YouTube. Bwo oyagala okunonya Katonda bulizo musajjo. Yalinga mu kiti kya batomu mugerwa. Tomu mutundwe kayuwa sera oyo musajja nga yoganola bamukama. Si wabya bamugerwa bula bapola. Ba John Mulinde. Kugamba. And mbutufu ya tuyamba okutuza kumisinji. Kubanga olabo brokole, brokole ewambu afoka kamashu. Nti abantu, oli pastor akole kanisa, natunia chibina na chiwebu ayo. Aba basajja ba Bishop Steven Senfuma. Ba chuma, aba oru msajja waitanga cha mwesi manji bitia. Aba basajja tebatunia nga bugaga. Chobola ba, bafu desi wa gaga nyonga wosubira. Nenga te wanu waluwa basumba wa bilionia. Now, Bishop Steven Senfuma, agomu mkubo, gesta nakakasa, gagamba teyafa COVID. Era ndi mukunonya. Ndi mukunonya post-mortem. Waluwa achajirina. Aye. This is real. Hii. Kugambi, bagamba teyafa COVID. The guy ituwa mlabanga batolinga nuovulamu. Chirie chivumba. Chirie chivumba. Chage na mpola mpola. Nga chijira mpola.
Pola, pola, oh no. Mpola. Oh no. Omusajja atanywa nga sigala na mwenge. Oh no. Ekyo kibaawo nga bakuwadde obutwa. Otegere kye ngamba. I'm trying to guess it. Bishop Stephen Senfuma. Ya, yafa. Buya tubulya ngenjiri nga gamba inevi, evi. I never ebyapa nsavu musavu. Mm. Tutu sofuruma abwele. Ngagamba ine ebyapa bimeka? Nsavu musavu. Ebyapa nsavu musavu. Openly. Bishop Stephen Senfuma. Yatugam. Waluo yatusome so engeje wakura mwe chapa. Engeje wakura mwichi? Echapa. Bishop Stephen Senfuma. Kubiaka byapa nsavu musavu. Bakubino endagano. Neye ebyapa nsavu musavu. Yazimbe nyumbe sukane mukawumbi. Bishop Stephen Senfuma wagenze okufanga ine somere lya kabi wabuleche wunyisa muchara wono go yawaso wokubiri agamba wulira bishop yafata ina guni ani somere nena wuliza kiramo omusaje atuigiza nkole kiramo bishop Stephen Senfuma omuchara ali wagamba esomero omwami yalimpa tetula babiwandiko kaye kati nzija nno Bishop Stephen Senfuma yatugamba nga inevi hapa evi hapa nsavu musavu ya vila gamba nga openly muchat openly are you for real webanye nyezo mukazi ya leseko nga asatu nenga oh. Kwa abi asatu abili mumu na anabi abana be mbao ya viwa abana be abi evi bili bili siga deo bila bali haba kulu Bishop Stephen Senfuma omwana we omwala abada atunda tanga uzi ku street. Nebida sebo. Hati gwengu gamba ati na mwana bieku. Watu mwana ngatuna tanga uzi ku street. Evi yeku kugamba buli musumba yena. Tebabi manya abasinga. Ena nkubira omulanga abasumba. Dr. Serwada. Apostle Alex Mitala. Pastor Kayanja. Pastor Kayua. Jackson. Buli musumba yena abaritimu. Mubeye mutasaba na Stephen Senfuma. Ebyonna bye nkugamba mpuli agomu kubombu omukyala abakanga mbwengeri jali mwestana mbube bali mu kintu buli abyogera kabita Stephen Senfuma yaina abasumba ku UCC twakula tulya manyi ba bone tumanyi ba mukuye bani bonno mukazi obawe yafa yabakuba ku body ya church kati abali ko teri aba manyi ah kai omukyala ono yafuka pastor kati eh mama nkuti dali kompi na foka reverend hatoba yabyewa kamba bulire buli makaga musumba wanonga ya waso mukazi wokubi atibaire kanda bure nono bujingo wegendereze bujingo wegendereze oyo mukazi ayogera bwatu nafu abantu stupid namulabye bujingo wegendereze namwala inzo kwa ya mujiye kuba bujingo solo kuanga bakuteka muchupa mwe kamba bulire bana bawala bemugenze muwasa mwe basajja mwe abasumba babadde mu bizibu they are so damaged bamanye dogo Edogoli kwa katika nkubule Stani asolo kuanga ya nonya dengeri ya ingira mburambo Stephen Senfuma Ngatalaba honunawa so mkazi Ababa kazi kankubule Kakalaamu to ya gala ngo mtu nga ali damaged Omuntu ali damaged he has nothing to lose Luasa ya ngamba Luasa ya ngamba wisdom ze si swala Nenjuka mama anga ya ngamba to diri nganga no mtu mburambo wonga ta swala Ayogiri chichigambu Ya ngamba nari mtu Omuntu ata swala Todiri nga na ye, kati President Museveni yaliye kayunga na agamba hey, yetu genda kuangula kalu wa magate mwagala fetu nda returning officer Nganzila munga in the wisdom mutabani wa mulalo Yakula kupata katari kwa mazi Ngangubele revyo gasia Abana babimbu ze miaka itano Tuwa wakilani President kwa na wakila ya gamba anga Hana kama mwana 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 kanyi nyako Nganange ngubele ya gasia puu sisobola Todiri nga kakaraamu Omuntu ata swala todiri nga ngana ye Aba abasumba bonna boolaba baina ekizibu mu myaka gyabwe gy'obuvubuka gye bandikoledde obwenzi bitya baline mukama kati bakyala baabo abamu bafudde abamu kikati ne balabayo ebijujulu kumbe ebiwala bye balaba biyaye ebiwala bibadde ku street kugambye ewa John Mulindo wa Prime Mountain ekiriyo abantu babinyumya bukukulu Tino mwana we yafaya ina stress manyi bitya abantu bayogera ibintu wakubanga kati abantu batya John Mulindi abantu ba complaininga ku mchara we bebala batwa bitegera ni abantu bakugamba eno bukukulu bujingo yonze mulabula bujinga solo kubanga kati ali mu chupa nza I don't care bujingo has tasora kundi satasora kunsuza katonda katonoke yampa I'm proud with it
otegedde gwe nkufuna naye ndi touched now Senfuma abaana be babadde batunda ntangawuzi gwe katino kati vwe ku ntangawuzi Senfuma abaana be babiri bafuna embuto kisoboka ekyo omuntu asobola okufuna olubuto omusajja gotoogerako yali nga asula ne Yesu gwe omanye nti abaana yali mbeera kwegamba bafuna embuto ku lujja ati mbeera tocha gye balimu ng'ogimanyi omu ono Senfuma yawasa omukazi namutwale gwe abakazi bana bali damage yajja n'akati mu kitanda nga tomunyumiza bya Yesu waliwo amaanyi ga sitaani n'aga Yesu gwe tosobola kuŋŋamba nti omusajja atubuulira Yesu asobola okukeera neetamu abaana be ffe tuzaaliddwa bataata nga tuli baana bangi nga naye bataata baffe batwagala gwe ŋŋambe Senfuma eyalina Yesu atakyawa abaana be atuuka okugoba muwala we Esite waka ng'akyaliwo era bwe yamugoba n'afuna olubuto kati ate ono omuto yalufuna taata etaliwo anti bali ku street abaana ba Senfuma bali ku street yaleka obugaga Senfuma yazimba ennyumba eri mu bilioni gwe inotuka makamuli omukazi yabagoba omukazi ali wali agamba tatya mawulire munonyeko yabagambye mba mwagala mugende mawulire temumanyira nze sitya mawulire buli agenda mawulire yafuka sereb ate abakanga mu westa n'okole ki yesu seri wali bw'aba ayagala echallenge himu abaana ba Senfuma nze sisobola kusirika kiri mu kanisa kyovaa ne bugingo namugamba ekyo kyokola kikyamu sooka weetereza abantu bafunye divorce nze sisobola kwagala makula namulaba sooka bugingo sisobola actually ate kati we namulaba era ngenda ku impact nga nevuga ngagira ku bigere yes lwakuba tetwayagala collaborations nga manyi oyo muwala girlfriend wa Martin naye engeri gye twali nga Martin musiwuufu nga ffe tuliwo gwe ze twanimubye ku Martin Martin yali musiwuufu yes kati nga ffe basobola okuyita gwe nga ffe bayita n'abasumba naye ngati nga tukaate omusajja tumukwate muli nze kye ati kankubuulire kyova olaba kalakita yo bugingo nkulabula nalabye akantu ka mukyala wo ng'avuma omukazi ku TV bugingo kati kankubuulire mukyala musumba olina okuva nekibayita humor olinga ne wakutuusa ku kisenge you control kubanga olaba ensi yonna kati yabadde kigendera kye kumujja senyongo oyo mulaba musajja mulalu oyo naye ku TV ayina engeri gyekontrolinga mune wabanyizi iyo yakutambibuka mu bubiri nga vuvayo nga vuva nedda eno gyatuula va ku kituuti anti kati ye senyongo mulaba si pastor apostle ba apostle abatume bwe bwe tubyogere ebintu byabwe naye yamala ye nalemerawo mu chachi teyavaawo naye nga waliwo abasumba era agenda nadda mutabani yakajja senyonga yagenda mu America n'amalayo b'emyaka etaano ng'ekanisa weri kubanga apostle naye gye yafuna waliwo yagisooka erwa gyalimu Tojo uli sana chikulira koko. Kati ntunulira. Senyonga. Yesu. Uliriza. Yomu ku bantu abafuka ba pastor nga ba millionaires. Mpuliya sima ibala byeku. Mpuliriza chenku gamba. Kitufu nga yasoka nga crusade nga crusade yaberanga nga bala byeku baleta crusade nga si kanisa. Senyonga ye musumba yasoka kuba ne byuma nga bilinge byalake dube wanu. Senyonga yagenda mu Kongo. Na uliye njiri. Abakongo ne bamutekera ebintu ku bigere kubanga yali ne Katonda ng'ayogera bogezi kigambo Senyonga temulaba kyovula Senyonga bugingo ne wamukanga nga bugingo alina sefu sibitya tebamusobola oyo Senyonga buku bino byebajerega Senyonga ebyo mbutasasula radio osanga obwo bunafu bwe ne wekijja muriyo Senyonga yenganga kakande ne bamugamba tagenda kusula paka ne kakati bwali Senyonga omumanyi Senyonga ye musumba yafuuka pasita nga millionaire Senyonga agenze mu America nga si pastor. Nga mukiriza kwegamba he became a pastor when he was already well. Kiringa olaba Pastor Michael Chaze wa Omega Healing Center. Nti yalokoka nga mwana wa Mumbeja. Nga tayina nnaku. Nga asomye. Kwegamba kitiga nga alokose bulokose. Katole tabana bakola mbutale bwa butubulo nawe. Nga kibaina era kyovola abasumba betuyina ennaku zino tuyina problem nayo tibaali bannaku nnyo bwajja okukwata katuuti atunulidde kabbo kubanga amanya waalemwa wano tayina kyagenda kumekera mu bulamu era obasanga balina akawunti bbiri wemu waye waliwo akawunti eya kyaki n'endala ezigenda ku akawunti ye
Eya chache bela ko mitwala asatu mwa account ya Musimba kuliko milioni bina. Kakati bali nga tuunzi kati yo mchalo no kwatu jakuda Musumba Steven abantu bamuwange ebintu nga ye. He made it. Nzena Musumba Steven Senfuma nagenda ko kodi Kampala kusasula sasula VIP nga tugenda yachita kwesa mwake nakusatu koze no ngumbali akukubira dala twaunzika fabasa sura VIP kumfaso twasula kaba satu nga tuteka ko mutwe ate twa complaininga kubanga che twa twagala chiri chalinga asomesa kakati Steven Senfuma yazala abana be bali ku street baba jeko nga batunda ntanga buzi anya abajjako nja kubulira ate tunabiyogera byonna lero nga ndabanga ali muzikiza kale njagala okubira omulanga abasumba abali eyo abakiriza abali mbungereza America nawe atali mukiriza waliwo mu Uganda musajja bamuyita Steven Senfuma Bishop naye waso mukyala abana b'omusajja oyo yasooka okuzaala mukyala yaliwo babadde batunantangawuzi nga taata we yomuku bali abagagga wano naye nga abantu tanaba ate kati akafa juzi mbu COVID nkugambye wiiki ejja ndi mukunoonya postmortem eri Steven Senfuma yalinga taata wange nze walimba kanisa bujingo nagaba bujingo nja kukuba physical kukuba spiritual tola nti ogamba nti mvandi mwe wansa bwogendeza okujja Museveni okumanya nga zi amanya dda tujja kwekuba naye you have woba oweyawukana n'omuntu tekikwetagisa kulangirira mukazi nti yalina ebikulukuto gwe muvandimwe wawasobola okugumikiriza obutakwata ku mpale emyaka kumi mbu tadi yalwala ebikulukuto emyaka kumi nga sina kye nneekoledde wa teriyo abavandimwe nga gye baagala empale emyaka kumi oyo nga omulaba wayiika endusu olaba ali ku makula bwati yenna alinganga kitedi be yeyina yawunga emyaka kumi oyo nga takwata ku mpale Kaye baba ndika tusiibule byenjogera byange nkoma wiikyejja nkubira omulanga Pasaka yanja Apostle Alex Mitala Bishop Lwere muveeyo muyambe famire ya Bishop Senfuma Steven kati abaana abo bali ludda tunadda mu Uganda wano gundi ejja ngenda kakuwa anti omukyala yagala etati ya mawulire kale katwesabire kumata kumira mpera